kasana batugambye sente zonna z'amaze okufunika era ne oda bamaze oziteekayo abali waggulu w'emyaka ataano be bagenda otandikibwako mu kujjanjaba ekirwadde kino okulaba nga beetangira kubanga emyaka gye balimu abakugu mu nsi yonna baatulaga dda nti bw'osukka emyaka ataano okudda waggulu covid mwe basinze okukosa oba bantu basinze okukosa so eddagala lyamaze dda ottumizibwa tulirinze bulinzi kulaba nga lituuka wano mu Uganda tageti ya Uganda etunuulidde abantu obukadde 27 bwe bagenda okubeera nga bajjanjabibwa singa eddagala lino linaaba lituuse wonna awamu ligenda kujjira mu phases oba mu mitendera nti lino erigenda osookera ddala okujja basuubira okujjanjaba abantu obukadde 9 then bwe bamalizaawo n'obukadde obulala bujjanjabibwe then baliku batumye raundi eyokusatu y'embeera ya COVID-19 ebirala ebibadde mu wiiki omusango gw'omukulu Kyagulanyi Ssentamu gwe yatwala mu kkooti ndowooza kimu ku kisinza okukola amawulire ssabbiiti eno nti tujjukira ne ssabbiiti ewedde gegaali amawulire agaali ag'amaanyi era omusango gwe n'olwaleero wiiki eno gye tumalako gukyali ddala gw'amaanyi twasembyeyo okumaliriza olunaku lw'eggulo olw'omukaaga nga bannamateeka babawowaabirwa okuli akakiiko k'ebyokulonda okuli mukulu Museveni nga kandidat okuli ne ssaabawolereza wa gavumenti bamaze otteekayo obujulizi bwabwe obugezaako kye tuyita okwedifendinga obujulizi obugezaako okusaabulula byonna ebyali byateekebwawo mukulu Kyagulanyi baabitaddeyo olunaku lwajjo tulindiridde kkooti kikyenezaako ensonga z'abannamawulire zibadde za nkizo nnyo tujjukira ebyali ekkololo omukulu Kyagulanyi bwe yali atwala okwemulugunya kwe eri ekitongole ekitongole kya United Nations ekitunuulira ensonga za ddembe ly'obuntu bannamawulire tebayisibwa bulungi bangi nnyo ddala baakubibwa tulabye omuduumizi w'eggye omukulu General David Muhoozi avuddeyo n'ajja ne yeetonda bimuntu ku byetugenda obanga tutunuulire tulabe okwetonda okwo kutegeeza ki twalaba abamu ku bannamagye abeenyigira mu kikolwa ekyo nga basimbiddwa mu mbuga oba mu kakiiko akakwasisa empisa mu magye era ne basalibwa ekkolo lwe nasooka okulaba ng'omuntu nti omuntu osobola osimbibwa mu mbuga ne bakusomera omusango ogwo ne bakusalira n'otandikirawo ekibonerezo mu mbeera eyo naye tugenda ba tubitunuulira twongere okulambulwa tulabe ebigezo by'abayizi aba siniya ey'okuna ey'omusanvu ey'omukaaga byengedde nti guno omwezi gwe tuyingira ogwokusatu abayizi abo bagenda ba bali nawe wetwogere essaawa zino bali mu kukola ebyo ebisembayo so abayizi abazadde amasomero n'abasomesa akaseera kano mulina okuba ffenna tulina obba obulindaala okulaba nga abayizi naddala bayita mu bigezo ebyo mu mbeera entuufu n'ebirala bingi bye tugenda obba nga tutunuulira njagala ntwala omukisa guno okwaniriza muganda wange Alfred Kalondoozi Ssembajjwe lwe twasemba okubeera wano naye yali yeteekerateekera akalulu yali agenda tulamba akalulu ako kaggwa kye nategeddeko kaggwa neesooka omubuulire gwe Gilud President omujja oba alindirira oba yabiviirako ddala kakati olese statement nungi nti twali wano wiiki ewedde twali muketerekerako okulindirira ebinaava mu kalulu ngenda kuleeta ebigambo bya Thomas Scott yabyogera mwaka gwa 1989 mukama we Andrew Carnegie we yali afuukidde abamerika ekizibu nga bakola tebafuna mpeera batandise embeera y'okwegattagata n'okwekwanyakwanya balabe nga basaba eddembe lyabwe Tom Scott yagamba mukama we nti tukkiriza amateeka gakole na nibadde nga Andrew Carnegie yagamba nga nti aa omukozi alina okukola okutuuka entuuyo weekala entuuyo yeekale era ddemu atuyanaera ekale so oluusi amateeka galina okupreveiri nga gakole kubanga esystemu gye twakkiriza okutambulira mu ye manvuli yetutaba ffenna akalo tukatambuliddemu era njagala okwebaza ennyo bannange abali ku mukutu Leonard omusomesa gatako ne muganda wange Semuligo Vincent ali mu business abo gye bali bakyalwa ne ttiimu yonna Alfred ku campuses ez'enjawulo Jinja Luweero Masaka ate ne Gaba Kampala University tubadde tuli mu struggle yemu akalo twakamaliriza naye ebyakalu bino awensinga okwagala okuwulira ebyakalu bino akagambo kanayo ako tugende mu maaso ebyakalu bino byalimu ebitatambula bulungi ekimu ku byo
kekalembereza akatekebwa amateeka nti amateeka gatunuulirwe candidate wabanga tasande talina bisaanyizo tomuyisa olwa mpaka soko tandikire wano ekigambo kyemmanyi abantu abaliyo kyebalinzidde owulira bakumegga wa megga kakati oliokolambulula ebisigadde weebale nnyo mu mateeka ffe twawangula mu kumenya amateeka batuwangula tangaza mwawo mu mateeka ffe twalina ebisaanyizo byokka ebikkirizibwa okwesimbawo ne mu bumenyi bw'amateeka kakiiko k'ebyokulonda ne kateekamu omuntu nga tukimanyiridde ddala nti takkirizibwa twali basatu ku basatu abo n'obeera wa ne mbeera nga nze nkwatirira ekifo ekikulembera mu balina okuyita mu mateeka oba okategedde bulungi oba nkakuddire kati kakuteere ku minzaani okitegeere bulungi yunivasite ziina enkola egamba nti omuntu okubeera nga asaanidde okubeera gid president alina okubeera nga talina retake oba nga takola nga kigezo n'akigwa lwaki baakiteekawo yunivasite ekulembera omuntu asoma toyinza kukulembera abaana basoma gwe nga tosoma toyinza kukulembera abaana nga ogw'ebigezo ng'okulembera abayita so mukyo kyateekebwawo kulaba nga wabeerawo efficient service obuweereza obutuukiridde obulungi ate ng'omuweereza aweebwa ekitiibwa yunivasite role model oba kyakulabirako kinene mu bulamu obwebweru bw'ofutyanka amateeka abayizi abali mu nsi eteekateeka okuyingira ensi eyaddala bakirowooza nti ne mu nsi eyaddala biri bwe bityo toyinza kugamba nti akalo bakakwatamu ebweru mumbeera gyeyogerako kyemmanyi muyina akakiiko k'ebyokulonda yes. Technically, you work at a Kampala University. Yes, it is Professor Katerega. Professor Katerega. Emeritus. Tuina kachiko kebyokulonda kemwero ndiramu ngabayizi. Yes, sir. Akalina amateeka ge kalina okugoberera agatekebwawo etendekero namu abayizi. Yes. Eteeka lyogera ki? Eteeka ligamba ki? Na muntu kika kigoyogera kesawa zino. Oyogera nti buli muntu yenna singa oba ofunyeyo retake tokizwa kuvuganya mu byobufuzi. Kakati. Semateka wa Kampala University mulina bulungi agamba bwati munyinge ye 10 akabonera akasokera ddala in fact nyingo ziwiriya ko ddala kansokere munyinge yo kutana ya presidential elections egamba bwati munyinge sokera ddala nti good president wa university eno alibera muyiza asoma ngate somo lya asoma litwala ekiwandike kya degree oba mutendera gwa degree taina kubera wa diploma wa certificate kakati ngojeke ekyo tuongerako na kino nti alina okubanga ayise ebigezo bye byonna bukyanga yeegatta ku ttendekero nga talina mu riteeke oba nga tabigudde kakati akawaayira ako ne kamenyebwa emyaka ebiri kwogera ne ku myaka ebiri waakiri emyaka ebiri ng'ogimaze ku institution lyeteekawo eriri ennyingo ey'okutaana ey'okulonda omukulembeze good president kati ettekero baalimenya nga bawa ensonga ez'okwogera obwogezi ng'ate kakati okusinziira kati tugende wano akalulu kawedde muli mu mbuga essaawa zino mwagenze mu kkooti eyewabweru oba kkooti ya munda ya somero semateeka agamba nti bwe biggwa nga waliwo olubi olutamatidde bulungi luwandiikire nga akakiiko k'ebyokulonda ne tribunal oba akakiiko akateekebwa okutunuulira ensonga nga bwe ziba zitambudde twabikoze byombiriri ne tuwandiikira ne VC Professor Katerega ne tumutegeeza nti bawagiseemu omuntu ku mpaka ate ne bagugguba tinandibadde nga twabategeeza before nti kandidate omutatuukiridde baalemerako lwa mpaka nga beekwasa kimu nti ffe twagambibwa so si twawandiikirwa oba n'amateeka mu mbeera eyo omusango guno omusango gwammwe embeera yammwe njagala gigeraageranya ku musango gwe tulina essaawa zigwa mukolo kyagulanyi weyali agenda mu kkooti yawabira abantu nga bana looza kuliko omukulu jenerali Museveni yalangirirwa ng'omuwanguzi nekubaako akakiiko k'ebyokulonda kategeka yes. nekubaako saba atone jeno sabawuliriza wa gavumenti mumuwawabira twawabidde akakiiko k'ebyokulonda okusponsalinga kandidaati ekyokubiri netukongera omusango omulala ogw'okuyisaawo omuntu ku mpaka nandibadde nga twabawandiikira before kakiiko kabyakulonda netwawaabira ettendekero lino okututaputira amateeka gagamba ki okuteekamu ennyingo egamba nti omuntu teyeesimbengawo ng'alina riteeke kitegeeza ki ideally kubanga buli teeka erireetebwa liwaako n'ebibiririra emabega nti mwagenderera ki kukuuma image ya university ereme kukulemberwa aba academic dwarfs wekikita mu luzungu nti omuntu nga kikonwa kwegamba omuntu agudde ebigezo tumuyita kikonwa nti mwateekawo etteeka litangire bakikonwa oba mwateekawo etteeka libeerewo bubeezi nga christmas tree tinatali mulokola akola ki oba atali mukristaayo acelebratinga so twawaabidde ebitongole bisatu twasose mu tribunal ekkirizibwa mu mateeka nti kaba kakiiko aka university bwe tuveeyo tugenda mu kkooti yeebweru kubanga semateeka wa university akrosinga akatinga cross munda we bigaana ofulumako ebweru batuwa essaawa 9:00 lwe lwokubiri bwe luggwako nga lituwuliriddwa nkulayirira abaana balina okufuna justice
So ekyenkomerere tukisuubira lwakubiri. Lwakubiri. Tunagenda okuddaano ku Sunday nga tutegedde nti gwe baazizikamu yakyali. Alina okuvaamu. Yakyali oba mmwe abagamba nti mmwe batuufu. Naye mbawa amagezi nti abakakiiko k'ebyokulonda. Ne vice chancellor. Ensonga eno ogambye yasusse akakiiko k'ebyokulonda kati saawa eno mulimu. Nanti mbawa amagezi babeere bantu bakulu babeere smart. Kubanga tutendekebwa okubeera ne sound mind. Bajjemu bujjemu tubone tumalira ebiseera. Kubanga n'otumalira ebiseera ojja kutuwa costs. Kuba tugenda mu kkooti ey'ebweru. Baba tuliira. So wano byandibadde biggwa mangu nnyo ne tugamba nti banaye twakola ensobi twateekamu candidate nga tasaanidde. Mukkirizibwa okuva katugeze singa kiba kisusse nga temumatidde na Olukiiko olutekebwa tribunal. Tribunal y'essomero. Mukkirizibwa okufuluma abweru mu kkooti z'ensi. Definitely kubanga birimu ssente. Okwesimbawo nga guide president weetaaga emitwalo ana mu gumu. Ezo ssente nnyingi ne kansala taziwa. Kumpi tugenda mutenda gwa president. Ekyokubiri olina otambula campus ezi zonna ng'okubayo kampeyini ezitaka wansi wa budget ya million 5 buli w'ogenda. Tulina campus 5. Universities 5, satellite campuses. Essomero likwatirako mu kyenkana. Terikwatirako wadde olw'ataano. Okwata sente zo n'okwata na budget ekitone nnyo buli campus gy'ogendako ziri million ezo. So singa tugenda mu kkooti ey'ebweru tujja kufundikira university tuliiridde ate ne office emu ng'egiddwamu obwesige. So zempabwe magezi nti twakikola tukigenderedde nga tukitegedde nti candidate omu mwali ne tubaweereza ebbaluwa ne bagamba mujjemu ne muguguba. Of which everything is on record nze maze emyaka 12 nga practicing amawulire sikola bintu byakifulani. Kale katutandikire katuveyo mu nsonga. Kambatumireko abayizi ba Kampala University bonna twamaze olwokaano olwo tubasamu nnyo ekitiibwa. Naye ssemateeka talina kubeera compromised. Omusajja mbamuyita Alhaji Maluk El Shabazz oba Maluk Omwex yagamba bw'ati. Yagamba nti wakati ng'amateeka galabikanga ageefudde gakiggala oba muzibe, abantu balina okusituka bateekewo embeera. Which I think tetwagala kukituukako ekyo, twagala etteeka lyogerera litambule neera likwate buli muntu. Kale abavunaanyizibwa katulinde obwenkanya mu mbeera eyo okusinziira ku bigambo bya mukulu Alfred Ssembajjwe. Katulinde obwenkanya. Njagala nisooke nkuggyeko mu mbeera y'ebyobufuzi kubanga nnyinza okuba nkutankudde. Kansooke nkuzzeko mu mbeera ya bulijjo. Tushyaba omwerewo naki? Yes, tutandikire ku nsonga. Katutandikire w'omukulu General Room. Olunaku lwali lwakubiri, lwe lunaku omukulu lwe yattibwa. Eggwanga Uganda liteeka wansi ebikola ne lisalawo okumujjukira. Gy'emyaka 44 omwaka guno gwa 2021 gye tubadde tujjukira yali Archbishop mkulu General Room. Enteekateeka olw'ekirwadde kya COVID-19 tezaasobola kubeera mu disitulikiti mwe zaali zirina okubeera, wabula ne tusalawo okugenda mu maka g'omukulembeze w'eggwanga. Entebe, emikolo emikulu gye gyali era bingi ebigambo ebyayogerwa. Omukolo gwakulemberwamu abenzikiriza y'Ekikristaayo era okusaba kwali kw'amaanyi. Ebigambo byayogerwa genoyoleka Kaguta Museveni ye yali omukulu mu mbeera eyo ng'ovudde ku banadini era ebigambo bye bimu ne bibeera nga byali by'amaanyi. N'avumirira nnyo ebikolwa ebyaliwo oba ebyaliwo mu kiseera ekyo omwaviira n'okufa kw'omukulu General Room. N'agamba omukulembeze yali mu ntebe mu biseera ebyo omukulu Idi Amin yalina bitiibwa ki ebirala? Yalina amannya mangi, conqueror of the British Empire. Omukulu oyo tiyeeyisa mu neeyisa etali ya buntu. Eyali tesoboka, eyali tesaanidde n'ebigambo ebirala. Tutandike ku mukulu General Room. Byoyinza omujjukirako ng'omusajja omukristaayo. Buli mwaka mmanyi tujjana ne tumwogerako. Emyaka mingi nga tujja tumwogerako. Ekyenkizo ku kyoyinza omwogerako katono tweyongereyo. Kakati Room baamutama gw'olukumi olwenda mu 1977 ng'enaku z'omwezi 16. Bw'otunuulira ebyafaayo by'okuttibwa kwa Room bikuze mu bintu bingi okutuuka ku lunaku olwo. Ekisooka, kiwandiikibwa era byogerwa nti abaliwo mu kiseera ekyo Idi Amin yawulyanga complaints nnyingi okuva mu bannaddiini abawereyako ddala nga n'omu ku bo yakulemberanga enteekateeka ye General Room. Ng'ezimu ku nsonga bannaddiini baagambanga nti abazadde b'abaana bamulekwa ne bannamwandu oboolyawo n'emirangambi baafiirwangako abaabwe ne babula n'okubula mu mbeera etasobola kunnyonnyolwa. Era okusinziira ku biwandiiko ebyawandiikibwa nga bituuka eri mukulu Idi Amin Alhaji CBODC nga bamutegeeza nti asaanidde okubaako ky'akola ye ng'akulembera eggwanga. Ne bamusaba nti n'ebitongole ebimu nga State Research bibulirizibweko ku byali bigenda maaso. Baleeta amannya okwali bajuma butabika n'amannya amalala mangi abaali beeteeka mu nteekateeka ez'okulaba nga batemula abantu. Yogera kwa Isaac Maria Mungu n'abalala bonna. Byonna byayitanga ku mutwe gwa Idi Amin n'abali mu bukulembeze bwe ku byali mu kiseera ekyo. Kati bw'otunuulira obutemu obwo nga tebonna bakubaawo n'ebyogerwa, bakugamba nti ng'ennaku z'omwezi 15
E mabegako, Idi Amin yali afunye reports eziraga nti bannaddiini bali mu kwekubaana ne Obote mu mawanga abiri agali gatulinaanye okuli Kenya ne Tanzania okwagala okujja okwekera gavumenti ye. Era bajjukira obulungi 76 Amin ebizibu yali afunye ekimu ku byo bwe buzibu yafuna n'eggwanga lya Isirayiri ne Bungereza. Ndi Isirayiri bwefuna obuzibu n'eggwanga lya Uganda ku bawambe aba Bulaya ne Bufalansa agata ku Isirayiri n'amawanga amalala. Amin yasongebwamu olunwe kw'ebyo ebyaliwo. Kati nebyongera okutumbiza embeera eyaliwo ey'obusungu n'obunyiikaavu mu ggwanga lino, oboolyawo ensonga ne ziwere ezaali zeyagaza okumuggyisaako. Kakati kigambibwa nti Idi Amin yafuna intelligence reports nga zimutegeeza nti omukulu ono ne bannaddiini abalala baafunanga emmundu nga ziyita mu jjalirye yataddewo okuyingira mu ggwanga Uganda. Kitya? Nti lumu yali ava mu ggwanga erimu n'ayitirako mu ggwanga erya Kenya kubanga yatambulira mu nnyonyi y'eggwanga erya Kenya. Kati bw'ayita mu ggwanga erya Kenya nti ebimu ku ntwalaze nebiteekebwamu emmundu. Olw'okuba nti Idi Amin emabega ku yaleese etteeka erigamba nti bannaddiini bafune eddembe baweebwe n'ekitiibwa nti munnaddiini alemenga, in fact ye mukulembeze yasooka wano mu Uganda okugamba nti munnaddiini aleme okwazibwanga aweebwenga ekitiibwa munnaddiini era munnaddiini kugamba afunenga n'obukuumi obusobola okumubeerako oluberera nga munnaddiini. Kati ekyo mbw'oba teyakikozesanga akatego akokuyisizaamu emmundu zituuke mu Uganda. Naye mbu kyali kipangepange oboolyawo Idi Amin atemule luwumu olwo bannansi bakyawe Idi Amin ne bannaddiini okusinga okutwalira awamu. Era bwe kyali nti Obote yakwatagana ne gavumenti y'eggwanga erya Kenya ne Tanzania ne baplanting emmundu mu bimu ku short case z'omukulu Jane Luwumu agenda okuyingira mu ggwanga Uganda mbu zigenda okukeberebwa oboolyawo ng'ebizibiti ng'emmundu mweziri. Zezimu ku nsonga ezigambibwa nti oboolyawo Amin kwe yasinzira okutumbira n'atemula bannaddiini ngo ow'enkizo ye Luwumu. Naye nga tannaba kumutemula nti ekiro ekyo Amin yayita bannaddiini bonna bakuŋŋaanye waggulu waneeno ku Serena mu Nairo Hotel n'abakuŋŋaanya bonna ayogereko nabo n'ababuuza nti bannange nti mpulira reports ezigamba nti mwagala okunjeekera. Bannaddiini beekuŋŋaanya bonna abaali abasibe bonna bannaddiini abaaliwo ne bawandiika ekiwandiiko ne bakikwasa Luwumu mbu akisomere Idi Amin amutegeeza obunyiikaavu obuliwo nga n'okusinga ennyo baamulekwa ne bannamwandu abaali bafiiriddwako aba mbu bwe bakisomera Idi Amin mbu yanyiiga bunyiizi naye nga si y'ensonga, ensonga zanyiiza abeerako Idi Amin okutemula oboolyawo omukulu we. So I think bwe bigattagatta byonna bikola emboozi eraga nti oboolyawo eddiini esobola okukozesebwa ng'obuyeekera mu mbeera emu oba endala. So osobola okunenya Idi Amin mu mbeera emu oba endala naye bw'otunula ebyaliwo mu kiseera ekyo n'enkwesikwesi ezaaliwo oboolyawo omuddiramu n'ogamba nti oboolyawo gavumenti esobola okubeera infiltrated nga bayita mu bitongole ebimu nga bannaddiini. Olowooza nti y'embeera eyaviirako ekigambo kino kye tutera okugamba nti waliwo kino kiri mu Bible bya Kaisari ne bya Katonda bwe tukizza mu mbeera eno eya bulijjo mwe tutambulira nti bannaddiini bagezaako kuba distancing oba okubagamba nti mwe musigale eno n'eno bino ebyobufuzi temubiyingiramu kimu ku kiyinza okuba nga kiviirako embeera bw'etyo. Kituufu kisobola okubeera bwekityo naye tulina ng'eyinza kwawula ddiini ku bukulembeze olw'ensonga nti eddiini yekakasa bannaddiini bakakasa abakulembeze bayitibwa ku mikolo gy'okulayiza era Katonda yakulembera mu mbeera yonna nibwe bogenze mu ssabo bwabeera bateekako kabona bwabeera ateekebwako oba nga assaako gwassaako era ayita Katonda. So I think eyo ensonga weeri nekkirizo bagaana kyenjagala okugamba kyekino kisoboka eddiini okukozesebwa nga ekitongole ky'obuyeekera kkirizo bagaana kisoboka kubanga ne mu biseera by'Obote era kyaliwokko abajjukira obulungi nti Obote yafunako obutakkaanya era ne Ekereziya Katolika abajjukira obulungi bakardinali abaaliwo bamukulu nsi Buganda byonna n'abajjukira obulungi n'obwakabaka era bwafunako obutakkaanya ne Ekereziya nga kabaka wa Buganda Luwangula Frederick Muteesa II afunye obutakkaanya ne Bisopu Kiwanuka abajjukira obulungi byonna bizze bibangawo. So eddiini oluusi esobola okukozesebwa okuyeekera gavumenti ekyo tokigaana. Kakati obukulembeze engeri gye buvaayo okwanukulwa ku nvuuvumo kyekikulu kyova olaba nti Museveni ono nandibadde nga ensobi zisobola okuba nga weeziri nga zikoleddwa ky'osobola okumuwamu credit nti agumiikiriza bakiyita tolerance nti agumiikiriza bonna nti nandibadde nga basobola okubeera obujulizi obwenkukuna n'obusobola okulaga nti kalondoozi ddala kirabise yeeyolese lwatu nti alabika muyeekera. Museveni si bw'akola era akutwala mu mbuga z'amateeka n'owooza ne bakulumiriza oboolyawo ne gukusinga jamiru mukulu era asobola okutemulirwa ku ttale abajjukira obulungi ebyaliwo ng'akwatibwa koni na bonna bakibwetere naye yakulaga nti waliwo akateeba ak'amateeka ketwakkaanyaako ffenna bwe yali agenda mu nsiko yagamba nti enkola egoberera amateeka gyeyagala okukulembeza mu byonna ne bwe yali akulembera ttiimu ye mu nsiko yafubanga okulaba ng'omujaasi w'akola amayisa oba bw'akola empisa embi embooka evugira mu lwatu wonna nga bamulaba baakadoogo n'abamuli wansi. So
enkola ebugoberera amateeka Museveni abadde agitambulyako ebbanga lyonna. So baamini bwobuzibu bwe baalina nti baali mu system ngeri infiltrated nti nga bwafuna envuuvu mwe ne zijja gy'ali nga mukulu wa Amin tasengejja ekisooka si muyigirize ekyokubiri alimu entiisa eri ey'obuyeekera. Njagala oddeyoko emabega otunuulire obukulembeze bwa Obote. Obote yalina muganda we gwe yalinako Oluganda kubeeta Meja Yino David Oyito Ojoku. Oyito Ojoku bye yamugambanga ebisinga bye byaviirako okutta Okoya abajjukira obulungi Brigade Okoya. Era Okoya nebyamuteekebako nti Amin yamutemula ne babyekwaso byazuula oluvannyuma nnyo nti byali bya bulimba ninga zaali ntalo wakati wa bannamagye n'abaali beeyagaliza obuyinza munda mu gavumenti y'Obote. Era ojjukira bulungi nti ne gavumenti y'Obote okuvaako mu 1971 kyava ku Oyito Ojoku kujja mu magye n'ayagala okugawula yawula ng'agamba nti bano balaŋŋo bano bakakwa bano banubbi balimefuna madaraka ga waggulu nnyo. Natandika okusuppressinga Bashabani Bantariza, Bashabani Opoloti, era akulembera amagye Brigade Shabani Opoloti. Ne bakuza abamu abayita ayina na madaala, ngera boobira mu gavumenti ezimu nti baddira omuntu omu olw'okubaako nti alina ky'akoze, ekyasobola kunyonyola mu mateeka. Ne bamutikkira amadaala amangi naye nga singa obuuza operations zaakoze, nga teziriiwo kkiriza obagaana. So ensonga ezo n'endala nnyingi, gavumenti oluusi zitomereramu. Walaba mukulu Gaddafi mu bukulembeze bwe, yali nsonga ntono nnyo. Kuuliriza mwana yali avayo nga awanjika ku nsonga y'obutali bwenkanya ye yagamba nti ebyenje tubinyige. So ensonga ezimu ku ezo zisula gavumenti ne ku mukulu Idi Amin yemu ku nsonga kkiriza obagaana wayitayo emyaka ebiri ne beekuŋŋanya abajaasi bonna n'abayeekera ne beekuŋŋanyiza emotion ne bajja ne bawamba gavumenti. So nze ndowooza okujjukira mukulu Luumu kibeere kyakulabirako eri eggwanga litegeere nti n'eddiini kkiriza obagaana esobola okukozesebwa nga akabondo k'obuyeekera kubanga eddiini Amin yataddewo embeera egamba nti munaddiini tayazibwa tayogerwako tagambwako naye nga ssebo balina okugambibwako kubanga ebiseera ebimu beekubana n'ababi okusobola okujja ku gavumenti. Weewaawo kati musabire omukulu oyo nsobola n'okuwa ekyokulabirako kiramu Amerika ekyokulabirako njagalaolwokuba obudde bututwala obudde bututwaliriza embeera eyo. Omukulu Janel Luumu kati musabire byamusobako mukama ayongere obimutaasa oba okubimusonyiwa mu mbeera eyo emyaka 49 twabadde tumujjukira tusigadde 2022 tujja bba tumujjukira ng'awezeza emyaka 45 mu ttaka bukyanga atemulibwa n'aziikibwa. Tugende ku nsonga ya mbeera ya kuzza nkolagana y'awamu oba ey'ekimmemmete abakungu mu mukago ogutaba amawanga ga Bulaaya bakyali kuno kye sinamanyi babazzeeyo babakyaliko bamaze kuno ebbanga erisukka ndoza mu wiikisi ebbiri bazze basisinkana ebina ebitali bimu ebyobufuzi okulaba nga bagezaako okukwasaganya okulaba butya Uganda bwetambuzaamu embeera yaayo naddala bwe kituuka mu mbeera y'ebyobufuzi batunudde nnyo ebyobufuzi ddembe ly'obuntu likwatirwa litya n'ensonga endala. Bano basisinkanye ebina ebyobufuzi batujjukira sabbiiti eri basisinkana abakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform ekikulembera omukulu Kyagulanyi Ssentamu. Sabbiiti eno gye tumazeeko basisinkanye ekibiina kya NRM noza kyekibiina ekisembyeyo sisinkanibwa. Ekibiina kya FDC tebasobola kisisinkana. Omwogezi wa FDC yavaayo n'atulaga nti bo ennono bano kwe bagezaako ttambuliza enkyala zaabwe balabika nga bo ng'ekibiina nga tebakkaanya nazo. Naye tusembyeyo balaba abakungu bano nga bali mu maka ga pulezidenti entebe gye bamusinkanidde nezo lunaku lwabadde lwa kuna. Bye byabadde mu bakungu abo. Njala tunuulireko ku nsisinkano y'abakulu bano nakiki ekitegeeza okubeera nga bagenda batalaaga amawanga agatali gamu wakati mu kubeerako bye beebuuza na biki bye baanukulwa okulaba oba n'ensonga zaabwe ddala zikolebwako okusinziira ku kigendererwa kyabwe. Twalabye ekyasembyeyo nga bali awo babadde bali ku NRM omukulu Justine Kasule Lumumba yabaaniriza era n'abannyonnyola butya ebyobufuzi mu kibiina ekyo kya NRM bwe babitambuzaamu wamu n'ebibiina engeri gye kiri nti ekibiina ekiri mu ntebe bakwatagana batya n'ebibiina ebyobufuzi ebyenjawulo. Bwe baavudde awo ne bagende omukulembeze w'eggwanga naye njagala nnyo ntambulire ku bigambo by'omukulembeze w'eggwanga awo byolaba ebyo nga bali mu State House. Ebimu ku pulezidenti byenasoose owulira ku bye yayogedde bye badde abategeeza yabalaze nti ebyobufuzi bya Africa oba ne Uganda nga mwegitwalidde biringa ebyawukanamu n'ebyo n'ebyobufuzi mu mawanga naddala kati gano amazungu katwogere mayita amawanga amazungu nti ebyobufuzi byaba birimu ebyawukana. Pulezidenti n'atulaga nti bano balina ennono gye baagala okulaba nti katugeze Bungereza engeri gyekolamu ebyobufuzi ne Uganda bweyina obitambuza. Pulezidenti n'abalaga nti ebintu bino byawukana newankwaddemu agala obigattagatta. Then waliwo ebigambo ebibadde bitera ottambula
yabagamba Uganda eringa yagalo vaku nono ya jukira Uganda yem ku mawanga aga ga colonizing wabungereza abaga atwali wabungereza nga waluwe chiga ebigambe bijja bitamulanga bilaganga Uganda yagalo vaku nono Museveni abategeza nti fetu kyali wamu tuli kumula magwe gumu na ye mula bakata mututegera butegeze ebigendirwa byabakulu bano kubelanga bajja nembera ebyofuzi egenda mass cause ebimu kuchemanya byabalese kulaba byabufuzi na biche bikolebwa mu politics we Uganda atambula atya tujja mu ki kiche tusubiro bafunamu mu mbera yabo abazungu bafere era President Museveni njagala okumwebaza ennyo abazungu tebalina kye batugamba bafere boka saba kuma interests zaabwe gwe munanzi tebakulwanirira tebakulinako tebakufaako kubanga government yali mbuyinze sobola okuba bibagala ne bawo mugabo gwabwe kati gwe yasubi aine subi mu bazungu mu European Union nebiki bakulimba era President Museveni ebigambo yabuuzizza byandibadde bigenda mmemeza obuzibu bwa president buli bwe butinti bwayogera ebigambo bibi byamagezi tubulayo abantu ababitaputa ne babiwandika muno biwandika ne bitambula mu bannansi babitegeere he's a pan-africanist ebigambo byayogera tulina okubiteeka mmemeza fe tubitegeere kye bitegeeza akugamba abazungu bafere basobola okugenda mu NUP ne bagenda mu FDC ne bagenda mu NRM kambuzeko ekibuuzo kanke kinale mbuuzo ekibuuzo gye bagenda mu mubayo bana mawulire tubeerayo naye waliwo ensisinkano ez'enkizo mwe tutakkiriza babogera ku ki kati kankugereze nga bwe bagenda ku NUP bannamawulire batugamba mugira mukuumi nawe tujja babulira ebyavuddeyo ne boogera ku ki ekigasa abantu ne bamaliza ne bagenda ku NRM era kyabadde kyekimu baabaddeyo ne bamala ne batugamba mugira mukuumira ebbali so waliwo ebyenkizo ndoza bye batayagala kwasanguza weebale nnyo abazungu bafere bizungu bafere era President Museveni kyakikugamba bulijjo bo webaliira webabiira tebavaawo kati kankubuulira ekiriwo omuzungu singa ddala European Union yali eyagala okuteeka kazito ku Uganda wabeerewo enfuga egoberera amateeka ne demokulaasi yatereere bo bennyini nnyini be basponsalinga ebikola ebigenda mu maaso ebimu bameka kufa abatakimanyi nti nno European Union n'emikago egimu egy'abazungu egisinga giteeka ssente mu poliisi n'ebitongole by'okwerinda bajeti ya poliisi budget ya military singa sponsored by bazungu so singa baba bagamba nti ebikolebwa bikyamu singa bajjemu akasente kaabwe wano kubisiyaga mwakiraba kubisiyaga ddaki kyabatwalire naku nya 96 hours president nga amaze obbiwa kanya nga abiganye only 4 days bali amaze okugyayo sente mu LDC low development center tetugenda kudamba wa sente nga bagenda kugyayo sente Makere government ya Netherlands newandiika omukuku gw'ebbaluwa wano netugamba nti gwe mutakkiriza bisiyaga oba ne mujjawo etteeka kino na kino na kino na kino mugenda kukifiirwa so omuzungu aliwo ku Rwanda nze njagala okugamba nti omuzungu ye mufere kirizo bagaana alira wafunira era alina essuubi mu muzungu oli ku bulabe oli ku nkato era Katonda ndowooza akubeereremu mu mbeera eyo oba endala gye bagenda ofuna mu oba katugeze bwino inagwe bamaze okuŋŋaanya ne bamala ne bamuzzaayo tumufunamu bwino inagwe baafunye koze bamujja wano balina bwe balina omuripooti yes, tugenda funamu munansi bamutwalira butwalizi kadde issues to be taken up by events ng'omusango gwakyagulanyi nti kukuba mulambo mpiso naye ng'omuntu yafadda biru yeyongere okugejja nti omuntu omwa yesuubi eriragala nti muli mu kooti abamu n'akalembereza akessanyu nti oba oliawo akadde konna batulangirira nti feba wanguzi kati omuzungu ekyo kyatukola nti atwamu kakadde akalowooza nti munnange mulowooze nga bemuddayo okukola abantu bebaddayo okukola ku mirimu gyabwe tebagenda kwekalakaasa tebagenda ku demandinga justice tebagenda kubuuza eyi wakolawo kikkirizo bagaana eyo eyina amaanyi gonna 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 ag'enkomeredde n'abazungu okuteeka pressure ku gavumenti esobola okufreezinga accounts esobola okufreezinga operations kubanga bebassaamu akasente so njagala okugamba gwe munansi alina essuubi mu European Union ng'omukulembeze bwakugamba abo bafere bafere nnyo naye bo ssente baziteeka we bafunira era njagala okuzzaayo nkiddize bannansi bakitegeere nti gavumenti eno eriko tugiyambe buyambi kugikozesa etukolere tugiyambe buyambi kutukozesa tugikozese etukolere awatali ekyo alina essuubi mu muzungu oli ku bulabe era njagala okubulya teri ssuubi n'erimu nga president bwakugamba bano bannanfuusi beefuula bakulwanirira naye ng'etteeka balimanye bulungi we liri we bakwatira okunyweza n'okusumulula kale y'ensonga z'abakulu abo njagala tugendeko mu tuyingire mu nsonga za kooti ensonga za kooti bwenabadde ntandika nakulaze nti kooti wansi w'omusango gw'omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yatwala mu kooti ensukkulumu
wakati mu kuwakanya ebyo ebyakolebwa mu byokulonda ebadde ya nkizo nnyo sabbiiti eno. Njagala ngikutandikire bwe nti sabbiiti ziweze kati bbiri, ziweze bbiri bukyanga Kyagulanyi agenda mu kkooti. Njagala nkulage ngenda kulambululira ngenda kirambulula then olyoke okiyingiremu. Olwessande lwetwasemba okuba wano Sande ewedde zaali nnaku z'omwezi 14 ndowooza, omwezi ogwokubiri. Mukulu Kyagulanyi ku bigambo byali yatwala mu kkooti okusooka wakati mu kwemulugunya emisango nzijukira gyali ndowooza 26 oba case counts zaali 26 zaali yateekayo. So ku lunaku olwo olwessande yali kkooti yamulagira atwaleyo obujulizi ku lwessande, era obujulizi obwo ne babutwalayo newankubadde nga baatuuka mu kkooti ng'essaawa z'okuggalawo zaakazituuse, era kkooti n'esobola okufunako obumu ku bujulizi obwasigala ne bagamba mbukomyewo enkya olwo lwali lwa Mmande, olw'eno wiiki gye tuwummunzika. Ku lw'emmande bannamateeka ba Kyagulanyi era ne babukeereza nkokola okutwalayo obujulizi obwo. Wabula awo bitandikira okwongera okwonooneka nti ku bujulizi bwe baddamu okuzzaayo waliwo obwali bwongeddwamu ng'ovudde ku buli obwaliwo olwessande. Kkooti yabagamba mukomyewo exactly obwo bwe tutakoze eki bwe tulabye olwaleero enkya ku Mmande lwe bamukomyawo. So mukumaliriza ne bongeramu obulala kati ko olwo lw'emmande kkooti nemaliriza n'ebugoba bwonna obwali bwalabiddwako olwessande n'obwali bugattiddwamu kkooti nesalawo negamba bwonna n'ebugobye olwali lunaku lwa Ssande. Lwali lunaku lwa Mmande. Ku lwokubiri lwali lunaku lwa kuwummula. Mukulu Kyagulanyi yalinayo ensisinkano ne bannamawulire mwe yasinziira n'avumirira embeera yali yeeyolese mu mbeera ya kkooti. Wano yayogera ku obujulizi bwe obwali bugobeddwa, kyagamba nti tekyali kituufu kubanga yeddukira mu kkooti kufuna bwenkanya. Naye kati waava byalina okuyimirirako okuwa obujulizi mu bigobye olwo obwenkanya aba abufuna atya. Ko olwo lwennyini olunaku n'ayogera ne ku nsonga y'abalamuzi bali basatu mu kkooti eyo abali mu musango ogwo. Bwe batujjukira omusango gulimu abantu mwenda, abalamuzi mwenda bakulemberwa Ssaabalamuzi oyo yennyini ali ku screen omukulu Alphonse Owinyi Dollo. Kyagulanyi agamba abamu ku abo abalamuzi baayogerako abasatu bayina enkolagana ey'enkizo n'omuku gwe yali yawaabira oyo ye mukulu Museveni, baagamba nti tebayinza kumuwa bwenkanya mu musango guno. Mukulu Alphonse Owinyi Dollo yamwogerako nti tujjukira mu musango mukulu Besigye we yaddukira mu kkooti gwali mwaka gwa 2006. Mukulu Owinyi Dollo yali omu ku bannamateeka b'omukulu Museveni. So mukulu Bob Kyagulanyi n'abeera nga neetakkaanya nakyo. Nzija nkulandululira kati olwo olunaku tulumaliriza tudda ku lunaku oluddako. Bannamateeka ba Kyagulanyi badda mu kkooti basaba kkooti ekkirize obujulizi obwabadde bugobeddwa bukkirizibwe kubanga kwe baali beesigamye kwe kuli bwino. Kkooti olunaku oluddako ng'ovudde nga amaze otwalayo olunaku oluddako kkooti edda ebagamba waliwo ensonga nyingi nnyo mu kkooti kwolwo olunaku. Kkooti n'emaliriza nga obujulizi obwo obwali bugaanidde olunaku olw'emmande ebugaanidde ddala. Wabula kkooti eteeka ku nninga omukulu yakulembera mu bannamateeka omukulu Medard Ssegona alambulule ku bigambo omukulu Kyagulanyi yali yayogedde. Kkooti bye yali egamba nti byali bigivoola era omu ku bawawaabi wa musango ogwo yali ssaabawoleza wa gavumenti yeyasinga okiteekamu omuliro n'agamba ebigambo omukulu bye yayogedde byali bimansa entungo eri abantu betuzze ofunamu obwenkanya. So ebigambo byali bingi. Mukulu Ssaabalamuzi yava mu mbeera n'anyigiriza mukulu Ssegona annyonnyole ku mbeera eyo. Wetufundikidde wiiki eno lunaku olw'eggulo oba olunaku lw'eggulo olw'omukaaga abawawaabi wa musango guno nabo baatuteeyo obujulizi bwabwe NRM. Yes, tulinako
tuinako sabauliza government genome 7 ngo muntu tuinako akachoko kebyo kulonda ne sabauliza wa government batu teyo obujulizi bwabwe kache tulindiride ye court yes chechiddako ebintu bino ngezeza ko bilambulula njagala ompe chifana kubyo nanga bwe byogedde ekisoko musango buno gwetagisa magezi power of wisdom bwe tunaguleta mu ensonga za mateeka tugenda kufundikira nga parliament yebuzibwa bana ya mateeka agebye okulonda galimu ensobi nyingi galimu errors nyingi kirizo bagana bwe tunulira obujulizi bwaki agulanya obuleetebwa n'obwongerwako aba woleleza kyagulanya bajja kugamba nti tebalina investigative arm yetengeredde baggalirwa ate nga kituufu baggalirwa ba agent baabula mukulu kyagulanya yaggalirwa nnaku ezasooka of which byetaagisa power of wisdom amagezi agebuziba nga Sulemani bwe yagamba nti omwana mumuleete ani nanyini ye nti fembi tikale bamutememu so togamba nti ah omwana wabazaaliddwa katukebere ekyenda nga semateeka bwagamba enkola ya kooti esobola otambulira ku bigambo esobola otambulira ku wisdom katugeze mukulu segona yali mu kooti kulu yagamba nti obumu ku bujulizi buno lwaki bukeerewa okutuuka nti bujja bujja mu musole sole kubanga tetuyina kifo kitufu nti wano tugenda bujja anti kyenkugambye wabula tugenda tugatta bugatte semateeka kooti esobola otambulira mu mbeera y'okugatta obugasi anti nkugambye nti etteeka lirimu problem nti semateeka tateekawo investigative arm nti omuntu anaabanga agenze mu kooti ng'omusango gwa byakulonda n'akakiiko k'ebyokulonda kanaayambangako agenze mu kooti okumuwa obujulizi kankuba ekyokulabirako kimu nti polling station z'emitwalo 3,400 akakiiko k'ebyokulonda kateekawo cameras so singa mba mwagala okubongerezaako mutuwandike tubawe ku kamera namba 3 namba oba 15 mwagala okuŋŋanya obujulizi bwawo kitegeeza ki nti buli aloopye yeekuŋŋanyiza ye nga ye obujulizi ekibuuzo kiri nti munaku 14 be 15 kisoboka tude muteeke lya parliament kisoboka kati nkugambe omusango guno gwetaaga power of wisdom amagezi ne mukulu owinyiddolo bwe yabadde yeerwa in fact yabadde yeerwa nako gwerwanyi teerwaniddeko mu mateeka yeerwaniddeko mu magezi kubanga naye babadde bamulumba mu mbeera ya magezi nti mu myaka egiyise omusanvu ob'ekkumi owolerezaako omuvunaana gwe tuvunaana kati onaabeera ate ng'oli mwesimbu neyeerwanako ng'agamba nti eno manvuuli gye nkulembera kasoli akeetengerera temwina tuteeka ku nninga kutukolokota mukkirize mubanga abagamba nti tulwanira mukazi omukazi bw'oba omulwanira kalondoozi ne Ssennabulya nga fena tumulwanira bwe tubeera mu kooti buli omu abeera alwana basalire ku ludda lwe kyekiriwo tubuuza ekibuuzo tukubalamuza omwenda bonna bamukulu Museveni ekibuuzo ekirala ani abalonda so kiddeyo mu paalamenti nti paalamenti kati yebeeronda abalamuzi oba pulezidenti emisango ginaggweranga wakkiriza obagaana nkugambye omusango gwa Kyagulanyi ekigukuba mateeka ekigubbulula mateeka ekinaguyamba okuggwa obulungi the power of wisdom mukulu Ssegona kimanyi bulungi era kimanyi bulungi nti Alfonso Owinyiddo tasobola kuva mu musango guno kubanga yakulembera akasolya ka Supreme Court akimanyi bulungi ne mukulu Kyagulanyi akimanyi bulungi nti akasolya ka Supreme Court oba kooti yonna ya Uganda akakulembera ya Owinyiddo tasobola kwetemanga like n'ava mu musango ekyo bakimanyi mu magezi ge power of wisdom so ani anava mu musango ani anasigalamu tugenda kufundikira nga omusango fuse gwa kulwanira mukazi tinange namuganzaako ne mukyawa kakati alabika ansingisa omusango olw'okuba nti namukyawa nange nakamuganza gulo y'abalamu simanyi obanga oli bagu yali naye mu ntandikwa naye akyamwagala bye biriwo wano batuzeeko emabega cause wenyini nyini w'obadde mukulu Kyagulanyi ebigambo bimu ku biyeesigamako mukulumika bannamateeka bano baba abalamuzi bano agamba ekisooka bakolerako mugavu bakada kyoboyogera kale kambayite bakada nga bweyaboogera bweyabayita ebyafaayo bino mu mbeera eno biba bijja bikola kankugereze nti tulina essaawa zino ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi kyakulembera bammemba bonna abakirimu balina gye baava nti bonna tebali bakibiina ki yes. So singa tutuuka mu mbeera katugeze eno nti katugeze Kyagulanyi ayina political party mwe yava tutandika omulondoola obuvo bwe ne waali kati tugende katugeze ku Secretary General mukulu Lubongoya yali wa NRM yali kada singa ne tutandika omulondoola kiba kitugattako nti tutandika olondoola Alfonso wawolerezaako mu 7 mu myaka 10 emabega kiba kirina kye kitugattako kanyinyonyole mangu nnyo nga nkosa statement ya Edward William Taft gye yayogera mu 1913 Roosevelt bwe yali amuteeka ku nninga
kubyaliwo mukaluwako yagamba bwati in life don't complain matiza make sure people are convinced mumateka teba complaining atebe mulugunya anti kale olaba nze kakati yakusinzira ku mbereriwo omukyalo yasosonkereza leto bujulizo bulaga anti dala yakusosonkereza amateka tetugazanyiza na mbeera tegalinga politics amateka tutandikira ku epaka kuzedi ndikalondozi ogambye nti mukuru serusiba yafuna liteke nti ye tulagwe bujulizi ngobuleta mukuru kato otugambye nti pepeyo bonna bajigwa nga waloba babiri abajiita tumatiza koti nti sigwe webulankanya oba sigwa atasoma oba sigwa atalina mutwe gwina sound mind okusobola okuddamu ebibuzo okutufu wali so njagala okukola blanket you know supplement egamba bwenti I mean submission egamba bwenti nti amateeka tetuge mulugunyizaamu olina kumaliza kumatiza court of which tunadda mu bintu ebyokugamba nti Alfonso Wunye Dollar ya Veno Beri fetwagala mu court kyagulanya leta obujulizo kumatiza ne NRM eto obujulizo bwerwanako anaso anasinga okulumiriza nanasinga okwerwanako ensejja kulaba kooti wena aleme eyamateeka iri kooti y'abantu ojja kugamba nti okusinzira ku mbeereriwo obujulizi buzze tubulabye bulungi naye nze nkubuulira omusango gwakyagulanye the biggest weakness ge mateeka amateeka kye kizibu ani alonda abalamuzi ani abakakasa alonda abalamuzi ye President Museveni ani abakakasa paalamenti paalamenti anagifuga anaginako majority government mukuru Museveni ekyo kimu ekyokubiri nti okusinzira ku semateeka tewaliwo sigali weebwa maanyi kuwa bujulizi muntu aba yeerwanyeeko nti kyagulanyibwa n'abagenda mu kooti ajagenda nga Meruto Commission emuwa bujulizi kubanga ojjukira bulungi twalina wanene ensonga ya Meruto Commission nga bagibanja ebya mukulu Museveni ebyobuyigirize ha awaliwo ensasage y'amaanyi nnyo nga bantu tebagala kuwaayo bujulizi naye ng'ate ku ludda olumu obujulizi bwafuluma so nze njagala okugamba nti obuzibu bwa Uganda kwe kumatiza amateeka kubanga amateeka go weegalikiriza obagaana ne byonna nga biwedde ffe tulinze bulinzi kkooti etambule era akadde weekali omulwadde gwe bali mu kukuba eddagala naye nga ye yafadda weewa katulinde ekinaava mu kkooti ekyenkomeredde ku musango guno tusuubira kifuna ennaku z'omwezi 18 omwezi guno ogwokusatu ogutandika ndoza wembamba zebazemu zennaku 26 27 tugenda ba tumaze okufuna ekyenkomeredde oba okulonda ebyalo byonna bisazibwamu tuddemu bupya oba ekyenkulu ekisemeye kuba ekyenkizo ndoza kyekyo kulonda kuddibwamu bwe kiba kooti webasinga bwebyo webesaze yembeera eyo njala tuddeyo ku mukulu Kyagulanyi njogedde ku lunaku lwatambula agende ku kitebe ky'amawanga amagatte United Nations okutwalayo okwemulugunya kwe ku mbeera y'eddembe ly'obuntu gye likwatiddwamu bali gye lyakwatibwamu naddala mu biseera by'akalulu ne we tuli kati Kyagulanyi akola kino jjukira abamu ku bantu be bangi bakyali mu makomera abalala batwalibwa mu makooti ne bawozesebwa tumanyi wano kkooti y'amagye Makindye buli wiiki batera okubakomyawo naye tebanna bakuteebwa abasinga so era ne ku lunaku olwo lwennyini lwagenda ekololo bangi ku b'enganda z'abamu ku bantu abo baali ku kitebe ky'ekibiina ekyo kya National Unity Platform wakati mu kulaga ennyiike gye bawangaliramu era amaziga gaali mangi nnyo wakati Bobi Wine nga oba Kyagulanyi ng'atuuka ku kitebe we yali n'otteeka ekiwandiiko kino ye ng'omuntu yakkirizibwa n'ayingira bulungi naye abaali bajja bamuwerekera abo wamma omutaka bamita mutaka wembuya wembuya kaggo yabayitako muba singa okosebwa mu mbeera eno baali bannamawulire era okuva olunaku olwo newe tuli wano abamawulire bwebasembereza kuwa military wamma kabula katatudduka emisinde tetusobola tuli parallel essaawa zino newankubadde byonna bize bibaawo omuduumizi w'eggye yavaayo ne yeetonda olw'ebyo byonna ebyalabikira mu mbeera eyo wabula bangi basigala bakyebuuza nti bikolwa kika kino binaabangawo okwetonda kwekunaasolovinga nga buli kimu era okwetonda kuba kubaddewo kunazza embeera ne kuzza emitima gy'abantu tutandikira ku mbeera buli mwaka oba actually buli mwaka wabeerawo ebikolwa ebirinyirira eddembe lya munnamawulire era tujja nnyo wano tubyogera kaddembe lya bannamawulire bannaye bannamawulire bannaaye naye tetunnafuna kyankomeredde nga bannamawulire gye kisookera ddala tukakatibwako okukola emirimu gino gye tukola kitukakatako era we tuba tetukikoze tuba tulyazaamanyiza
ensi ne gwanga lya fokutwaliza ndi singa for example chagula nyakwa te mpapulaze na abizitwala yo ne yekubire ndulu ntagendera ko tuba tetubala tetulaze bwenkanya eri bannansi kitofu na yebulwe tugenda mu mbere eyo ne tuyisibwa bubi kitulekawa omanyi ndi muna maulire abadde mu system eno okumala emyaka egiwera ndoza ngenda mwaka 10 nagumunga tukola maulire gano mu radio mu mpapula radio ezweli yakoddala ne ku TV ndudeke banga liweli yakoddala na ekigambo kyengeno okwogera ge mazima ate nga gaino tuyamba ffe nga bana maulire ebizibu bya maulire ekisoka kye kino amaulire galimu emizimu gy'obwambega akati lokuba ntulimu emizimu gy'obwambega ensite kyatwesiga kubanga tuli bayala era wakati w'ebyo bwe tutajje kayisali mu mawulire ensi yatuvaako dda kubanga tuli bayala kino kikola mu Uganda okoba ne mawanga mu Uganda okusinga otunula ku TV nga tewali kiyamba bannansi TV nga tekuli kiyamba bannansi nga ssente ziriko ze zitambula yes nga omuntu wa bulijjo bwakubwa ero siggulire munamawulire bwakubwa lyeggulire ddene kagamba okusinziira mu School of Thought musomero lyabayivu aba great thinkers omuntu wa bulijjo bwakuwa ffe nga amawulire ekyo tetukirwako nnyo ago ge mawulire era waliwo nabadde mpuliza radio tugende mpola mpola bwe tuba tutunuulira emikono gya gavumenti kweyimiridde abamawulire bali mu mukono gwakuna nimbye tulina etteeka lye mu ggwanga ki mu Uganda mwetwogerera tuina parliament tuina esige damuzi tuina entebe yomukuru obaje tuite executive aba mauli endoza bebaddako so lwaki oyagala banna mauli ba reportinge parliament nga bajirumbye obe bibi byonna ebiri mu parliament obe birungi ebiri mu parliament bobe nyinyi abakola omulimu baleme kwewandiikako kisoboka kakati kankuyambe bakikola amakulu sinalombako banna mauli nti kirungi batukube nkugambye nti ekitawanya abanna mawulire ngaffe tulimu emizimu gy'abambega tetusobola kubana ddoboozi limu kyentegeeza tetusobola kutula wansi ffena netugamba nti atuganye kati otegedde bulungi tulimu emizimu gy'abambega kati nga situnaba kujja kayisaali mu mulimu gw'amawulire kayisaali mungi sente nti TVM esobola kumala lunaku lulamba ng'ezanya diru ezanya diru zokka nga temulimu gule nalimu liyamba bantu eyo baagivaako dda bannansi webale nnyo kati woba okola sente bwe bakuba nno tokaaba kubanga ensonga z'abantu gwe tozisaako nnyosira kati tokaaba kitegedde bulungi so ekizibu ky'amawulire tulimu emizimu gy'abambega ffe wakati mu kukola emirimu gyaffe waliwo abakubwa n'abatakubwa ekyo kimu nesigenda mu field ndwawunyo genda mu field saagala kwogera nga ngikinala ŋŋamba nti bakube bannange z'olwokuba nsigala eno naye ŋŋamba bwenti nti ekitulemesezza okukola okuyamba bannansi n'okutuuka ku standards bannansi ze batusuubiramu is because bannamawulire abamu bakolera system ate bannamawulire abalala bakola independent so okukubagana okwo ffeffe nnyini twebeega tetusobola kuba na ddoboozi limu erigamba nti bannaffe mumanyi nti ne bakama baffe tetuddayo ku lipootinga ku gundi eno erinyirira eddembe lyaffe era ne bannansi ekyo bakimanyi bannansi bakimanyi bulungi nti amawulire gava dda ku mulamwa gali mu business sente na diru ate n'abalala bambega ekirala tuli wano ku Star TV bangi abatuleekeyo ne bagamba nti naye tonese nabuli akolera gavumenti ne kalondooza akolera gavumenti ng'ebigambo byayogera sound mind ye ne waliwo abalala bagamba nti bw'otunula ku TV eno osuubirayo kino akono ge mawulire mu Uganda kirizo bagaana bye biri mu Uganda kati kanzira ku nsonga endala omusirikale gw'ovunaana okukuba embooko bwe bali bamutendeka director of military studies bamutendekayo ne bamugamba nti munamuleta kubwako jeriri jeriri webale nnyo kati kitegeeza webale nnyo kati ekyo kitegedde munnamawulire munnamagye talinayo ssomo lye bamugamba nti bw'osinkana munamuleta kubwako ekyo takirina era ekyo olwokuba tekiriiyo ne bw'ogenda mu kkooti kyova olaba nti amagye gaabadde very smart ensonga ezaabaddewo zebali zirina kubeera za criminal court za police bo batutte abajaasi baabwe ne bateeka mu kkooti yaabwe ey'ekinnamagye ne babasalira kati obasalira ku ki nga tewaliwo babalumiriza DPP ali luddamu mu musango guno okitegedde bulungi ebitongole by'abannamawulire nga hurinet oba yuja biri luddawo ebitongole ng'ebyo okujja ne bigamba nti tulumiriza nalule amino wa Galaxy FM oba namakumbi wa NBS yakubwa emboko ngenda kuzo mwezi bweziti nafuna kye bayita grievous
Ham, echo jechiri mu mateka bakita grievous harm. Nti obuvune obwoluberera omuntu ajidwa mweri nnyo terigenda kuddawo oyasasulwa atya okusinzira ku mateka. Nti omuntu amukutudde enkizi ngo wa WBS muganda afolige bakutule enkizi wa police wa namukutule enkizi ebintu ngebyo nga tebinnaba nebitongole byinyi ebitutaba. Yes, nebitongole byinyi ebitutaba. Tebinnaba nakujitegeera nti DPP wafuna interest mu musango. Mwemwina kutambulirako nga prosecution team nga timu ewo bujulizi obongera okulumiriza government ne mujiteka kuninga ebeke ngeri jeteekawo emisomo egitendeka bana mawulire amajega kitegeere nti omuna mawulire yadde si muntu wanja ulo munsi naye ne dembe limutatira nti ne mu international community bakulaga ne mama mugenze dafa mutawu ensi yonna muna mawulire alekebwa kubanga kolanga UN akolanga you know Red Cross kirizo bagana so njagala okuumba umbensonga yonga ngamba bwenti nti obuzibu tulina mu Uganda ensobi ezisinga ezikolebwa zikolebwa ne baziziba nga tutunula kagali njagala okubuuza jeno muhozi mubuuze basinzidde kucho kutwala bannamaje mu kkooti y'ekinnamaje ku nsonga ki kkooti y'ekinnamaje twala abantu mu nsonga z'amaje nga kyebagenze ku babadde balwanagana katugeze omujaasi amini yakwatiddwa yakwadde n'ekyambalo ky'amaje nga abatiimu nubyanali n'abalala bonna kati kambuuze mukyabaddewo kyekitwaza bannamaje mu tribino y'amaje nga tewali alumiriza nga abalumiriza bakyali wakabeebase bakababukaali. You know, what is it kucho batu waleri? Ya ni alumiriza. Balino kuzi mitimajaba. Banansi wa nduru za wade nyingi. Omusango. Wanga chino cha wade chukute kumuni. Omusango guli woku military service. Guli criminal. Guina kuba handled by police. Na DPP. Karondoza ino kufayongo omuntu wa gamenti. Banku bane banku tule nkizi. Oba obongo wangu. Tebuchi asobola kulizo ninganga we mbade. Ola tutrama jenafuna. Ola mboko zenafuna. Gwe musango. So omusango waguse. Era gwawedde tutunulia kino kye ababe nyine boyogerako abavunaniddwa bali abantu musango. Yes, mukuvunanibwa basomerwe emisango ne basalirwa misango ki kutulugunya abantu lawyer waba na abakwata kusuka biragiro byabaye inokolerako lawyer waba na abajasiye ja kugamba mutulage yetteeka mu military training eri gamba nti munamo leta kubwa kujeriri jeriri ye munnamateeka lawyer wa munnamaje ja kukubuuza omulamuzi guti amugaye mukuru guti mbatusomere teeka ligama nti kalondozi takubwako waba amenya amateeka nga teririyo bejerere abaina kuvunanibwa mu criminal court baina kuvunanibwa wanseno nti bakuriyetinze previous harm eriyo omuntu wa bulijjo kalondozi obaluwanga obanna mamondo obanna makumbi bwekino kuba omusango baguse era bamaze okwesalira nekigwa kale tetugenda sukawo ndoza kantumira ku katano nnyo mulabe wa Fabio Novi na choize byitwogedde bingi madesagala kuongera nnyo njagala okutumira nnyo timu yange aba Alfred Diehards ku Kampala University mwena Leonard nabalabo na Semuligo Vincent timu nene nnyo eri mu group mu ba desire bani ba mwana bakoze nnyo kulabanga tutuka wo tuse good president yenze erecho kale ya wiki watu tujimazeko watu umbie umbie nsonga ya maulire chemanyi binji vyo izemu obabi obadewe la bilanga tuwe kujukiza mumbera ya maulire tusinkane sabiti ya program edako oteso otia mkulu mkulu Hector producer ya mazedo teka teke mbele yo tuja sinkana sabiti ya tandika saa msambu paka saa mnana tutunulida agogo ka maulire aga kize kuganago mwiki namba Tone Senabulia, Mbadene Alfred, Kalondo Semba Jwe, Betubeira Oku, Beira, Tukubaganyi Nsonga Zino, Nebaza, Mpozi Timu, Jenko Zena Wesi, Nzajibu Samaso, Omukuru Deno ni Galabuzi, Waliwa na Wada Atuota Nyobuli, Wada Nyumiruwa Nye Nsonga Zino, Omukuru Producer, Daniel Mugoya, Producer, Jethro Kasaiji, Technician, Omchala Dimitiria, Rinyedu, Rinyumira Nyo, Omchala Dimitiria, Mwena Tubagala Nyomwe Bale Kubanga, Mwote setese program bulungi nebeeranga tujifundi kila mumbere. Tusinkane sabiti ya saa msambu paka mnana tusibude.